You all saw how shameless General Museveni is. While the world is shocked with the glaring corruption in parliament, with the theft of taxpayers' money by Anita Mong and those under her, Museveni came out to praise her. That is the man that always pretends to be fighting corruption. But we all came to realize that indeed Museveni is abetting corruption. Maladi Museveni, we have good day. Nga ensi yonna emaze okwanika Anita Mong. Ku bilioni ne bilioni z'omusolo zabba, Museveni yavuddeyo n'agamba mumbire kwa mongo wange. Ekyo njagala kibalage nti ate tubadde nga tukyogerako, muzikize n'olwaleero nkyogereko nti omuliwo enguzi nnamba emu y'ani, ye Museveni abalaga bakozi be. Webale guwe n'omulungi gyonna gy'otuusaako engalo naye nga nja kusaba video gilikinge oluvannyuma nkwongereyo n'ebikojjuko ebibadde ku National Unity Platform. So olunaku olwaleero ekibiina kya National Unity Platform kibadde kiselebuletinga olunaku lw'abakyala era nga omukolo gwetabyemu abakyala ab'enjawulo omubadde Bobi Kyagulanyi the First Lady n'abakyala abalala mu kibiina kya National Unity Platform. So olunaku olwaleero omukulembeze avuddeyo Bobi Wine avuddeyo olunaku olwaleero okubanga atyanukula mu nsonga za President Museveni we yavaayo n'atabukira ab'ekibiina kya National Unity Platform abo bonna abakozesezza omutimbagano okubanga batabukira Anita Mong ku by'okulya ssente y'omulimu w'omusolo. Bangi baadde bamuliisa akakanja ku mutimbagano era nga bamutenda okuba nti ali extravagant kw'ossa n'okuba nti yalwala ensaasaanya ng'era munnange bantu bangi baadde bavaayo okuba nga bakola research ku byabugagga bya Anita Mong amaka ge g'amatiti bonna gasulamu ensaasaanya ye engoye zayambala naye ng'ate eyo si y'ensonga etuleese olunaku olwaleero. So Bobi Wine avuddeyo olunaku olwaleero n'atutegeeza nti President Museveni ye muli w'enguzi asooka kubanga y'omu ku bantu abatayagaliza kubanga Uganda egenda mu maaso, y'omu ku bantu abasinza okusembeza abali b'enguzi ku mwanjo era nga kino ye agamba kintu kino kituufu. Nga Bobi Wine akyatenda President Museveni obutaswala yo side eno ebya mafa ya mpuuga kaweddemu, Bobi Wine avuddeyo ng'asinziira mu lukungaana olubadde ku kitebe kya NUP n'atutegeeza nti mafa ya mpuuga ali suspended with immediate effect era ng'awummuziddwa mu kifo kye eky'obwa comisioner. Munnange kino kidiridde oluvannyuma olw'okuba nti Mafaya Simpuuga yalemereddwa okuba ng'aleeta obujulizi obumatiza ku nsonga ezimwogerwako nti yalya ssente w'omusolo. Olunaku lw'eggulo kitiibwa Katikkiro Charles Peter Mayiga yavuddeyo n'awa Bobi Wine amagezi ag'okuba ng'ensonga za Mafaya Simpuuga bazikuwata masajja nga kino kijja kuyambako okumalawo obutakkaanya mu kibiina ky'ettamanyi oba nti kye baatadde mu nkola. So olunaku olwaleero Bobi Wine asinziddeyo n'awummuza Mafaya Simpuuga ng'awoola banotse eyo eri ku screen yo naye nga nkwebaza